Tukwaniriza nnyo. Eno ye program Omutambula. Wano Kepija Dream TV. Ne piso mbwati mitima gya Kaluba. The Ghost Surgeon. Omulabi waffe owa KPJ Dream Goals TV nkwaniriza natera olunaku olwaleero bannange nsanyuse okulaba webali kujja kubanga otwagadde nnyo nobeera nga osubscribinga nobeera nga otufollowinga no likinga no commentinga bannange era n'olunaku olwaleero mbaleetedde programu yammwe Olutambula. Fe wano mu Lutambula tumakinga sure nti tukuleetera ebyobufuzi, ebyobuwangwa, ebyamasanyu, olugambo lw'abaserebu, ebyemizannyo, ebyamasinzizo. Tewali kye tulekayo kasita tubanga tukikuleetedde mu butuufu bwakyo nga tetusaze wadde omugambo n'ogumu wabula nga kye twogera kyekyo kyennyini. Era nyongera okujjukiza mukwano genda otufollowingeko ku TikTok account yaffe, ogifollowinge, ogilaikinge, ogendeko ku Facebook page yaffe, era osobole okuba ng'oyongera ddala maaso okutupika oba okutuwaga ffe wano mu KPJ Dream Goals TV. Wabula nyongera okwebaza aba KPJ Dream Goals Consult Limited abataddemu ssente mu kino mweno program eno ey'Olutambula olugenda maaso. Nkwebaza okuba nti okyali awo era nga ondaba nga nze Peace Omubwati 256 mitima gya Kaluba the Gossip Surgeon ndukuleeteranga bwe luli nendubaaga nendusalasala nendutematema nga njagala naawe olunyumirwe nga nze bwe mbeera ndufunye. Wabula olunaku lwaleero bye bino bye nsobodde okusakira era nga njagala mbikutuuseeko. Omwami State Minister fenna gwe tumanyi omwami Okero ayogedde olunaku olwaleero n'ayongera okutulumya ffe bakadaama. Gwoba omanyi nga gwe gy'oli eyo ng'oli kadaama omanyi kati ffe abasinga obungi twafuuka bakadaama kubanga ly'erinnya eritambula. Ayongeredde ddala okulumya bakadaama ku bigambo bye yayogedde tebyatusanyusizza ffe abamu. Alinga kwegamba yakudaalidde abaana abo okuba nti basobola okuba nga beewaayo okugenda ebweru. Mukwano birindirire owulire biki bye yayogedde naawe kennyini obeeko ky'oyogera ku nsonga ng'eyo. Airport abasinga obungi ffenna bwe tumanyi Civil Aviation Authority basazeewo ne bagaana buli muntu yenna manyi ffe tubeera nnyo n'essimu zaffe zino eza smartphones okusinziira ku nsonga ziri ezaali zitambula. Essaawa eno bagambye tebakyayagala muntu yenna kukwata kifaananyi kakibeere kiki nga kyekuusibwa ku kamera nti bakwata ekigenda maaso awo. Lindirira ogenda kuba nabyo obimanya lwaki bakikoze bwe batyo era kyavudde ku ki. Akalala bannange abasinga obungi mbadde mutuwulya nga twogera ku mboozi ebadde egenda maaso eya Lwasa akasuka n'omukyala akasuka Afi akasuka Lwasa akasuka. Bannange kiki ennyo lwaki temuva mu mawulire naye munnange ffe nti olw'okuba nti nze nina okufuba ennyo okulaba nga buli kimu nkisaka. Nina okubanoonyerezangako okusobola okulaba nga mbatuusaako kiki kye mwetaaza okubamanya nabyo birindire ogenda kubimanya. Lwasa ne Hafi buli omu akasukira munne amukasukira kaki. Ye program Omutambula. Wano KPJ Dream TV. Ne piso mbwati mitima gya Kaluba the Ghost Surgeon. Okusookera ddala bannange ngenda kusooka okutuusa okusaasira kwange eri omwami Misa Kisemakula eyaviibiddwako mami we. Bannange tusaba omwoyo gw'omugenzi Omukama Katonda agulamuze ekisa. Misa Kisemakula bambi tukusaba obeere mugumu kubanga si kyangu nnyo omuntu okuviibwako naddala omuntu nga maama. Naffe ffenna tukimanyi nti maama kyekitonde buli muntu kyeyatandisaanidde kubeera ng'akola ki ng'aviibwako. Era basazeewo tebagenda muziika eri mu boolugave kubanga si kyekika kye nekyo kitegeerekeka. So bambi abagenze okuyambako omwami oyo okubanga tumuziikirako maama we tuwerekerako maama we. Bannange nsaba Mukama Katonda nammwe abakuume bulungi abatambuze bulungi buli omu asobole okuddayo ewaka nga oli safe
ate ne Misa Kisemakula nsaba Mukama Katonda akuyambe akugumye osobole okubanga bambi okivuunuka kino kyoyitamu. Bannange eyo nga tuvuddeyo. Lwasa ne Lwasa buli bwe najjanga wano n'aba nkuyita emirundi emeka. Kiki kyofa obadde kiki ekikutabula soka otubuulire kuba kati ennaku zino ate olemeredde ddala mu mawulire okuva omwaka oguwedde. Lwasa oli mu mawulire, Lwasa tova mu mawulire, Lwasa weefudde ekirala. Munnange nno olunaku lwejjo saagala kuriisaayo, olunaku lwejjo nayogedde ku Lwasa ne mbagamba nti Lwasa yakasuse layini ng'agikasukira Hafi n'amugamba nze munnange oyo omuwala nali simwagala. Kofe kwe kumubuuza nti omuwala oyo yali muki? Omuwala oyo yali mu Somalia, tetulina jasi kye twali tuyisaawo. N'omuwala natandika okundeetako akamanyiiro nga ye bw'alina simanyi okuvuga emmotoka eyenkana ng'eyange yazikola ddi atuuka okwagala okuvuga emmotoka eyo. Kofe manyi kyali naffe twagenza okulaba nga kirabika tulina okugendako ne ku sayidi ya Hafi. Omanyi ffe tetusala gwakawala nga tetumaze kuwuliza gwakalenzi. Anti obimanyi KPJ Dream Goals Consult Limited bino yebiteekamu ssente ne bagamba gendayo olabe. Olwo KPJ ekola ki? KPJ tunda ttaka. Gwe mwana gwali eyo owulira oyagala ttaka, owulira okooye okubeera nga bakubba ku bintu ebikwatagana n'ettaka ly'ekyapa, jangu weekwate kuba KPJ Dream Goals Consult Limited otuguleko ettaka lya kyapa w'obulenzi millions 4.5, Busunju millions 3.5. Bannange kiki kyokyakola ewaka nga ate bakuwa ebipimo 5 ku 10 batandika okupimira. So muganda wange ali eyo wandiyanguye anti wuliriza essaawa eno Lwasa tutuuke wa Hafi tumubuuza Hafi wamma tubuulire what is going on between you and Lwasa? Why did you leave Lwasa? Ko yenze mundeke nze nakoowa oyo omwami gwe mulaba ekyasinga okundeetera okubanga mukyawa waaka. Lwasa oba nange nzijengezeeko ndaba eddala oba waaka kuba ndaba nga buli omu akuvumye nnyo, buli omu avumiridde waakawo. Tetumanyi kituufu oba ddala waaka yalemeseza abakazi oba waliwo ekintu ekirala ekiteretedde abakazi okuba nga bakukyawa. Kwegamba mwe mufuukidde ddala ng'Abakatuliki. Omanyi Omukatuliki bw'abeera mu kkanisa Father amugamba omukama abeere nammwe, n'Abakatuliki ne bamuddamu naawe abeere naawe. Kati Lwasa akasukira Hafi n'amugamba Hafi nze nakukoowera nali sikwagala ko Hafi nange nagenda okizuulanga tomalaako. Bibyo namwe mubyerabireko kubanga mujja gamba kirabika nti okomoka omugambo. The videos that has gone viral. Do you think his thing can even reach me? Pardon? Yes. Do you think his thing can even reach me? Do you really think, as big as I am, do you really think his thing can reach me? The toothpick. I don't even call it a sausage. Pardon? Yes, the toothpick. I beg you revise the toothpick. Yes. Do you think that as big as I am, in size and everything, do you think his toothpick? Ndowooza mubirabye kakati gwe muganda wange ali eyo wamma gwe bw'oba olaba ddala Lwasa tumukolere ki? Oba kwegamba ffe tujja kwowagenda kutuula naye kumulaba biki byakola na biki byayogera na biki byalimu. Naye nze nganze nalibadde ngamba Lwasa nti Lwasa mukwano okuze ogira ovaako mu mawulire katono osooka ogeesonyiweeko abakyala baba baganye sooka okite sooka oconcentratinge ku bintu bye ebirala kuba olina abaana bano bwe balaba ebintu bino nga bigenda mu maaso birina engeri gye bikuteeka mu kiti ekirala. Mukwano eyo katuveeyo saagala kulwayo nnyo kuba sinze maama wa Lwasa. Anyway bannange State Minister Okero Olyemu kiki ddala abaana bano bakadaama bava ewaka ng'ekibajje mu Uganda kwe kulaba nga nabo babaako engeri gye batetenkanyaamu obulamu bwabwe. Naye ate State Minister bw'ovaayo nga ggwe n'okola statements ze wakoze mu butuufu kintu si kya mulembe nnyo. Muganda wange gwali eyo bannange teweerabira munnange programu eno ne bw'ogiraba ng'etambula
program eno eri sponsored by KPJ Dream Goals Consult Limited. Bananga abantu bano batunda ttaka, mujje mubawagire, bane mujje muwagire ettaka lya ddala, bino bya ddala, ate ettaka lyabwe enguudo okutuuka ku ttaka weriri distance si y'amaanyi. Nkugambye w'obulenzi eri ku millions 4 n'ekitundu, Busunju eri ku millions 3 n'ekitundu. Banange gw'okolayo ki? Wandiyanguye mangu n'ositukiramu okubanga ttaka lya kyapa. Nzizeeyo lwaki nanze ettaka eryo olw'ensonga emu, abaana bano bakadaama bagenda ebweru nga nabo bambi baagala kufuna ngeri ki gye basobola okulaba nga baterezaamu obulamu bwabwe. Kyokka mu bino be bano kati nga bw'owulidde bwennanga ettaka, ab'ettaka babafunamu. Ogenda kwekanga nammwe abalala ba bizinensi zammwe nammwe mubafunamu. Naye state minisita bw'ogamba nti bano abaana baawanguka bo baagenda ebweru ne babeera nga abadduka mu Uganda, abantu bano tebadduka mu Uganda naye bagenda bugenzi kutereza bulamu bwabwe because tudde mu mazima mu Uganda temulimu mirimu. Mu Uganda abaana tebalina we batandikira kubaako na bintu ebyenjawulo bandibadde beekolera. Naye bwe basalawo ate okukomyawo akasente kubanga at the end of the day akasente bakakomyawo wano mu Uganda ate ne kasobola okubanga karaaninga ebintu oba emirimu gyaffe activities ezigenda maaso mu Uganda. Ate nammwe nga government mufunamu mu kasente kano kubanga emisolo egitemwa ku ssente ezo zidda buzzi mu government. So banange statement eyo gye wafulumiza bambi teyabasanyudde era naffe abasinga obungi ng'abakozi teyatusanyudde kubanga ffe abamu kati nga bwondaba wanonze ow'olutambula nze ngenda eyo mu nsi z'ebweru eyo Saudi Arabia wa n'entuuka eno ndaba abaana abo embeera gye bayitamu embeera si nnungi wadde n'akamu. So naalibadde nsaba government instead of okubanga mufulumya ebigambo ate ebyongera okumenya emitima gy'abaana bano bane mwanditudde wansi ne mufunayo engeri gye mugenda ate okulaba nga mutereza abaana bano ate nabo okubeera nga tebaddamu kugwamu maanyi wabula okuguma nti at least ewaka waliyo abantu ababafaako. Banange teweerabira nakugambye no program eri sponsored by KPJ Dream Goals Consult Limited be banno ddala abaliwo okuguza ettaka eriri ku alaali kyokka mu ebyo tebakolako kintu kimu kya kutunda ttaka wabula bapunta. Oyagala kupuntira ttaka osobola obbeekwatako, oyagala kumanagingira property yomwe abalina ennyumba z'abapangisa abapangisa balidde ssente zo okukamala osobola okwekwata kuba KPJ Dream Goals Consult Limited bagenda kwa bakuyambako okulabanga bakubanjiza ssente zo mu bapangisa. Eyo njagala tuveeyo ewa state minister naye nga sinnaba kuvaayo nammwe kennyini mumwerabireko bye yayogedde nammwe mubeeko engeri gye mukyogerako osanga eddoboozi bwe munaaba muligasse atajja kubaako obanga gavumenti ejja kubaako engeri gyeddukamu okulaba nga eyambako baganda baffe abali ebweru. Ndowooza mumwewuliriddeko kakati bannange nawe wandiika mu comment section bako kyoyogera gwe kiki kyosuubira kiki kyolowooza okitegeera. Bannange ekintu ekyaki njagala okwogerako njagala kwogera ku airport aba Civil Aviation Authority. Nali nsuubira ekintu kimu nti bwe baatuleetera airport ekintu kino kubanga fena we tutuukira ate we tusimbulira kati sandisuubidde airport bintu bino kubiteekamu busungu olw'embeera eyaliwo embeera gye baatukwatiramu bakiyitamu ntondo. Sandisuubidde kubanga mubiteekamu entondo olw'okuba nti abantu batuuka ku extent okuba nti beemulugunya ku neeyisa gye mwali mweyisaamu. Bu videos bwatambula nga nammwe kennyini mubulabako. Nsuubira kino ekintu mwandibadde mukirongoosa bulongoosa ate okulaba nga kisobola okuteeka ensi yaffe wali wennyini we tugyetaaga okubeera tutya. Bwe muvaayo ne mugamba nti temukkiriza bantu kuddamu kukuba bifaananyi simanya kwe kati ate simu zaffe zituyambirawa ffe bino bye bituyambyeko era singa tezaali simu zino sisuubira nti information eyo mwabasinga obungi abakulembeze mwandibadde mugifuna mwagifunye lw'amasimu gano mwana muterezeemukko mu mbeera engeri gye mwogeramu statements zino kubanga
Olimufa abamu tezituyisa bulungi kuba togenda kunnemesa nze kwata simu yange kutandika kwekuba bamukufa kwekuba kutusookedde okulinnya ennyonyi kakati nze bw'oŋŋaana okulinnya ennyonyi ngende neekubye selfie because olw'okuba nti gw'otaddemu entondo ku lw'embeera yaliwo si we kigenda okukola bannange mukyuseemu bukyusa buli kintu webagezaako kirabisa kiyambako ate okulaba nga kikola kikyukamu mwe mutunuulire gavumenti bwe tujogera ku bintu by'enguudo ogenda okuddamu okulaba enkeera ng'enguudo bazirongoosezza kitegeeza nti mu Uganda ffe muno nga bwe tukitegeera ba Africans twetaaga kuba nga batwogera kuba tamala kwogerako tomanya nti bakumanyi tomanya nti bakurecognizinga. Anyways bannange aba KPJ Dream Goals Consult Limited bannange mwebale nnyo mwebale kubanga bannange mu sponsoringa program eno nebeera empanvu wet buli omu n'abeera ng'asobola okulaba ekigenda mu maaso ate buli omu n'akinyumirwa bannange nabagambye temwerabira nti bano abantu bayambako ne ku bintu by'okuzimba oyagala kuzimbira nyumba oyagala kupuntira ttaka oyagala kiki kyoyagala bajje bakole land valuation jangu obeekwateko aba KPJ Dream Goals Consult Limited abasangibwa wali ekawempe okuliraana Nira offices. Omutambula. Okay. Wano KPJ Dream TV. Nepiso mbwati mitima gyakaluba. The Ghost Surgeon. Nga sinaba kumaliriza nzijukidde kati mwe okyajjukira omukyala gwe bayita Rita the Dancer era gwe abadde ng'amulaba kiki ky'omumanyiko era kiki obadde omulabako oba kiki obadde omumanyiiko munnange nga sinaba kuwunzika programu eno waliwo ekibadde kigenda maaso ekya Rita the Dancer gwe eyakatulaba oba eyakatweyungako. Rita the Dancer ye mukyala eyali akola omulimu ogw'okulaba nga ateekateeka manyi she's a choreographer bibana abantu n'ateekateeka abazinyi ku kivulu kyonna kati yali yaweebwa akakisa ku kivulu kya Spice Diana naye ndooza mwalaba ebyaba osagala bigendamu nnyo into details wabula ku mulundi guno kiki ekyabaddewo Rita the Dancer yali ali supposed kugenda mu kivulu kya Ziza Bafana kyokka ebyembi ekivulu lwe kyaliyo ne Rita the Dancer yali mukomera munnange nno Ziza the Bafana yabagambye mwe mulabika mu mbulamu gwe Roger okimanyi nti nze nkutuusiza wooli okimanyi nti buli kyokola kyonna kitambulira ku magezi gange ye bannange mweyita ki munyinza muti okulemesa omuntu ng'oyo okujja okunkolera ku bintu byange nga bwe twalituteesezza nga bwe twali tukikwasaganyizza ate nno nze leka mbabulye mba muli bagezi munneegendereze okimanyi nti nze nkimanyi nti mwatta omuntu byabadde bigambo bya Ziza Bafana nze si byange munnange Ziza Bafana buli jakuke tunoonya nga tunoonya mujulizi wabula bannange Ziza watuuse kubanga oyina tubuulira muntu kyoyo Spice Diana gwe yatta tumwetaaga kuba tumwetaaga bubi nnyo bulijjo twetaaga evidence ate kasita wavuddeyo n'otugamba nti ogirina muganda wange gwe tetukuleka bibyo namwe mubyerabireko muganda wange Roger Lubega ne mwannyinaze Spice Diana mwatta omuntu Roger ajjukiramu gye nnakujja kati kino kyo njagala nkiiseewo bannange mu ngeri ey'obwetowaze muganda wange Roger Lubega ne mwannyinaze Spice Diana bannange omuyaga ogugenda obbalumba bweguli balumba kujjako akasolya waliwo omwana yagaana obbakolera ku show yammwe ewedde yali ennungi ennyo bwe yavaayo ne mufunamu obukuubagano obutono obw'ebigambo mukutta omwana wa buwala mumutuusizzaako amaanyi mumukutta okukakasa mbu muli baakabi okwata omuntu oba toli wakabi wabula oba olina omutima gw'ekirogologo omutima otegeera omutima omubi mukutta omwana wa buwala oba mumukozeeko gwa bulisa maanyi oba bamukozeeko kiki bajjeko amasimu ge bamuwambye buwambi bamukwese olunaku lwa show yange ng'ate Rita y'omu ku babadde bakulembera kayogulafe wa show zaffe bwe balabye mbu leero show yaffe Roger lwaki lekerawo obutanjagaliza bro basajja mwe tubeesonyiwa neera ne mumala ne mutulumba mwatta omuntu we did not react. That is nina abantu nina amaloboozi g'abantu nina lisiti y'abantu ng'oli agamba Roger bulijja ngamba sikuba music wo Roger ajjukiramu gye nnakujja otegere ettaffa lye nateeka ku bulamu bwo toddamu kunnwanisa
Bro, I'm trying to balaga one love a bangalio now. Never you want to destroy me. Don't so much mwana wano. No mubusa. Police is on Neza one no mutwala. Chitegeza wali wenguzi. Rogamba. Nzo manyi neso nyuwanya abantu bafena ye. Bone baba kola kanu bagala tubere involved. Ne baba yogera bigamba yagala tubere nga involved. Gwe ne batomogedeko. Bagala bigambo byo bunafuba biteke kufe. Bagala okunafuye ebitone katonda byatuwa bigwewo. Nze empisa za Roger. Nayagala omuntu atali ku side yange. Aveyo ko. Yabyogere nga nabaleka. Gravity navaayo. Si yeka. Abantu bangi bavuddeyo. Mwanyinaze spice. Tokiriza basajja bukukozesa nsobi. You are a beautiful baby. Tukwagala nyine misko tumwagala. Gwe tukimanyi si gwa akola obuzibu. Naye abantu abakuliranye bagala okubinsana naffe nga bakozesa gwe. Shota wedde Rita bamukutte. Bamukutte bubi nnyo. Era banyabo ne basebo. Let Roger and the Spice free Rita dance for that poor girl. You leave that girl alone. Muleka abantu basitwagolinga batuuka batuuka. Mubaleka abantu balemegera mintu amwe byekiyayaye ebyo geta. Buli kimu mwagala kisasu. Buli kimu byabyammwe bya bulimba. Buli ebyammwe bya bulimba. Mwe mukola bya bulimba buli kimu kyakuge. Banange ebiseera ebisinga obungi bagamba nti n'ebirungi biwooma byokya naye nga anaava mu ddira akola atya. Soba mikwano nyongera okubajjukiza bambi mujje mugule ku KPJ Dream Goals Consult Limited ettaka mujje mubawagire ettaka ettaka lya ddala abaana bafuna ettaka abaana bayoolera ddala ettaka buli yasasula ettaka alifuna bino tebiriiko byakugamba mbu ate biki nedda buli mwana aguze ettaka afuna ettaka lye batandikira ku millions 3.5 ebusunju millions 4.5 ew'obulenzi millions 3 ebusunju millions 5 ebusunju millions 25 ekiwenda millions 25 Homies Darling wali egayaza millions 2 ebugema mukwano bamugana wange gwaliyo kiki kyokyalinze nalisuubidde nti nawe essaawa eno wandibadde oyagala okubako wobeera wandiyagadde okubako wote nawe wooteko olubaalo so mugana wange yonna gy'oli jangu otuwagire aba KPJ Dream Goals Consult Limited nawe osobole okubeera landlord oba landlady wabula era teweerabira nti programu yaffe eno nga bw'ogiraba wano eri sponsored by KPJ Dream Goals Consult Limited nga tuli wano ku KPJ Dream Goals TV era nga tuli mu program olutambula n'olwekyo muganda wange yongera okusubscribinga kuba akadde buli bw'okuba akadde gwasooka okulaba programu eno oba okitegeera buli bw'okakonamu obukonyi bwoti gwasooka okugifuna likinga sharinga nsigadde nze Peace Omubwat 256 mitima gya kaluba. Ladies and gentlemen. Tukwaniriza nnyo eno ye program Olutambula. Okay. Wano KPJ Dream TV ne Peace Omubwat mitima gya kaluba. Audio Jungle.